agulumizibwe nnyo atenderezebwe na mwagachi wa mirembe amawo gonna gamusinzenga obwangire bwago. Ee mwana omuwala ongambye nti wafunye obubaka nga okaya ne maama wo, naye ng'okaya ne maama wo mu nsonga za kusoma oba n'agamba nti wakoma okusoma mwambala yunifoomu ya bbulu, naye nga ye yagala akuzzeeyo ku ssomero mwambala yunifoomu eya kyenvu, n'ogamba nti nze sikyakusoma nakoowa, nga naye yagamba olina okulayo okusoma nti nze yagenda kusoma kkoosi gye nnaakola saa kusoma ebyo birala nabikoowa, n'agamba n'essomero gy'ogenda okusoma ojja kusobola okusoma omala okusoma okole n'omulimu, n'ogamba nze njagala kkoosi era n'olemerako nnyo n'oyita muganda wo ogaye babirye bakwegayirireko bagabe maama ne mukwano gwa maama wo bamwegayireko oleme okuddayo okusoma nga ggwe olio bikooye wawunse nabo era balemereddwa era ng'olina okugenda ku ssomero olirambule wagenze n'olambula essomero eryo n'olirambula naye bwetuse ku ssomero eryo wasanzeeyo omusajja gwe wasanzeeyo yabadde gamba ng'alaba nnyo ogambye yabadde alaba nnyo ng'asobola okukulaba n'akunyonyola okuba mu buto bwo mpaka ne bw'oli ng'asobola okulaba aga nti waitawo gundi toyita wano toyita waliwo ennyanja toyita waliwo kino nga yabiraba nga nagola ki tobiraba igamba nga alinga akozesa kompyuta buto bweyogedde ndowooza obubaka bundoza bwebwo mbufunze kadiala tubutemeteme tuwulire amakulu g'obubaka buno kye butegeeza walonno we yawulira nonno obubaka no otegeere wawooli woyimiridde ku nsonga zino ebiseera ebisinga waliwo kyetugamba kyetuyita omuzimu mu lubaale afugibwa muzimu, kyokka omuzimu ogwo gwe guba n'okumanya okwa lubaale gwe akuluma oba akubanja, era ebiseera ebisinga obungi lubaale asobola okulema okukola naye gyebasa okukola lukola lubaale nti omutwe gwo mugumu nnyo olina empaka nnyingi oli mugezi nnyo okulembeza okumanya kwo naye nga weerabidde nti lubaale gw'okola siwuwo wa jjajjaawo, jjajjaawo yabeera mutalabika alengera wala gw'otakola ki wotalaba kye kitundu kyolabye walinga okaani maama maama nno kitundu kitulamu bwa maama bannaalongo maama wo maama bannaalongo bakulembera omukyala maama ate era maama mukakabaka maama Nabinene era weetaba maama obali mu kitundu ekyo ne maama ono ate yagivujuka ennyingi eddala eya maama Nabuzaana kalera baana ono ye mutesitesi ow'ensonga oyo maama Nabuzaana kakala kitundu kyolabiddemu maama agamba nti okoma okusoma nga mwambala yunifoomu ya bbulu. Yunifoomu ya bbulu kyeki? Amasomero gonna kyeki? Amasomero kitegeeza buyinza bwa Kabaka ezo mbiri zirudde mu buyinza bwa Kabaka ge masomero. Tegedde? Yunifoomu ya bbulu kyeki? Kitundu kya kubbulula. Wakoma mu kitundu kiri eky'okubbulula. Balona alina ebitundu byajja atambuliramu oba emirembe gyajja avuunukiramu. Ekisooka tulina omulembe gutuyita omuwawa. Lubaale yadda mu makyusa aba mulembe guli omuwawa twatulanga awo nti lubaale abanja ow'ebugerere abanja ow'ebulemeezi abanja ow'ekyaggwe abanja ow'ebuddu ne mutuula mu lujjalawo wamwe ojajjaawo obolwamwe ngoma ne zivuga omuzimu ne gijja lubaale najja ne gyanja ne mukuba engoma nkalamu ne muzisiba oba kiggwe ne mukizimba ng'ebbanja liweddewo abadde afa ejini n'atereera abadde abonaabona n'atereera ekyo ne kibeeraawo ekitundu kiggwa ekyo kyaliwo omuntu obutuuzaawo ne zivuga kale ate ekitundu ekyo kyaseetukamuko ne kyongerako mu maaso kye kitundu ekyo kyaggambye mwayambalanga yunifoomu eya bbulu naye kakati mugenda kwambala yunifoomu eya kyenvu somero lyogendako kwambala yunifoomu eya kyenvu ekitundu kiyitibwa kya bulongo kitundu eya kyenvu kitundu kya bulongo bwe buyinza bagamba enaku zino lubaale atambulira ku bulongo lubaale abanjiza ku bulongo lubaale akubira ku bulongo kye kitundu kyaggambye nti olaba yunifoomu eya kyenvu kiri ekitundu kyakyusibwa ogenda ku kitundu ekirala gwe n'ogamba nti nze njagala genda kusoma kkoosi nkole ebyo byonna nabikoowa sagala kusoma kitegeeza kikoosi yeki bantu bangi tukola lubaale oba bagala okukola lubaale naye nga banoonyamu kimu nze nkola lubaale nina ogaggawala kola lubaale n'ovuga emmotoka nkola lubaale nina okubeera bwenti nga kyonoonyaamu naye nga weerabire nti lubaale yakugabirira buli kimu ky'oli ne ky'oliba yabirina ekitugenza okukola lubaale kino kiba kusumululwa mikono gyaffe n'amagulu gaffe amasibe emikisa gyaffe gisumulukuke tufune ebyo tulina okukola kubyo tulina okubeera kubanga byonna by'oliba mu nsi ne by'olifuna byonna mu nsi byakuteebwako naye bikuggibwako olw'obusungu n'amabanja gy'ovudde teri muntu amanyi gy'alaga nga tamanyi gy'ava olina osobola okumanya gy'ova otegeere gy'olaga kye kintu ekikukwata emabega n'olimu okutegeera gy'okola ki gy'olaga kye kintu ekibakugamba ekyo n'ogamba nti nze njagala kusoma kkoosi kati gwe tukwetegeerera kitegedde oyakwetegeerera
noita muganda muganda ojechi muganda ochitundu cha mizimu erogo muzimu ogwajjajja otukane mukwano gwa mama ochitundu chachi cha muzimu mizimu jibanjira mitendera eliyo muzimu ogubanja omujja kati ngati yakola bamo banja nina afa ngatakoze nalonda gwe chikole muzimu wato ato gubanja nga gubanja nogo ogwafa okubanjira kugwe nga inanyini nsonga yakola anachi yakola ko oba inanyini nsonga yakola je kitundu kirume kyo kujye mizimu jina ibiri jola ba ndi mukwano gwa mama wo atera ne mama wo mizimu eje ibiri jola chi njoyogera ko oba jogede ko mu nsonga eyo naye kitundu ekiri omo muganda wo arude mu kitundu tundu kya mulongo mulongo chi babirie bo bulongo buli wagambye buli oyise mulongo atoduka bulongo buli bakusendi ko genda okole chi okole wala atamuza bulongo era mbwa bulongo ekitundu chotu seno maate waka ngene kusomero ngene nkebereko na mamule somero noli nogena otuka nosanga yo musajja omusajja yenna aitwa omusajja abera kabaka kabaka yesaba sajja uloga manti ndabyo omusajja totogede linye nti yegundi obalabe kabaka kabaka yesaba sajja omusajja yo kabaka omusajja ya amanyi bingi okuvale wazali otana na kuzali mpaka le wazali banewo oli kati amanyi byogenda okubera byonna abina mungalo bwati niyo musajja oyaze mu kifani kya kabaka awajidde mu buyinza bwaki wanuka ye mubaka ye musali ye mutume gwajidde mu yogogambye ndi asobola okulaga okulaga gyotalaba gamuloga nti nalaba nebiri mu kompyuta banga linganga kompyuta ekitundu kyaki buyinza bwaki wanuka obuyinza obulabidde mu kuba waliwo otuse n'ogamba nti asogamba nti awaliwo ennyanja kivunga weringira n'abaana bagenda omwebuuza kwanaka yino ogeze n'omubuuza wadagaweza mubuza amanze ndi ntia akubulire chogen choliba esale bisinga kati nga bofunye obaka bono bofuna bagamba ndi alubala akubanja ndi ye lubala akubanja kitundu kino ndi ye amangu dala ogena ne webuza kuba manyi olusi kuba senkuru omubugeze enjawulo amangu ndi akubula kino na kino na kino ni omutima gwo gulisi katira wadenga webuza ero kimanyi tulubala nokala lubala akubanja okimanyi niba kugambye choli bacho na munsi choli funa chonna olima chikole yajjawo cha kugambye kina gamba nti nekose jyo yagala ne milimo juno jokola ojja kujifuna ngo maze genda mu somero eryo olima ro kusoma mu somero eryo nova mu somero eryo ne milimo jja kuba ufunye emirimu tegere che gamba nti ekisibye choli munsi yajjawo yirubalewo yasibye emikisa jo yasibye makubogo yasibye byogoba nibyogala byonna naye akusuubiza naga ndi senga olikola ensonga zange n'ozimaliriza nja kuteera ebyokukola kyekiri kyakugambye nti bw'oliva mu ssomero n'emirimu ojja kugifuna omala okusoma mu ssomero eyo n'emirimu okola ki n'omulimu ofulirawo kibakulaze ekyo kiri kyobadde gwe gandi mala kukola bakosi ntandikuyinza okukola yakulaze nti kyekyo kitegeeza jjajjaawo bagambye nti bw'oliba tomutegedde ne bw'olikola otya tolifuna byoyagala mu nsi okulusa ng'otegedde ensonga ze era ng'ozikoze mu butufu bwazo nga ye kyobala bagambye nti akulaba alaba buli kimu kyotalaba atudde mu butalabika nsiba nkyogera lunye nti obutalabika bwe bufuga ensi eno ensi eno ey'obulya mmere erimu akatambaala ensi eno ey'obulya mmere erimu kizikiza kyokka n'ekizikiza weetaaga katooki olabe gy'olaga naye bagamba nti ensi efuga eno ke katooki kano kwonoonya ekitangaala kyonoonya tegere oyinza bakola ki bwakubanja otegere ensonga ze kyobulaba nti obadde obuuzizza taganyiza kufuna ansa yo n'osimuka kuba ye kyayagala abadde maze okituusa meseji ye ng'etuuse gy'oli okitegeere so si ye kuddamala ekirala kakasa nti obaka obutegeese bulungi ewaawo weza nnyo bwezaddala.